الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين أحمده كثيرا كما ينعم علينا كثيرا. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، صلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أبتي وبرونجي أبقوا بيري لا الدرسة يفينو تولي باموكسا أكوبانغا تولي فنا رواليرو الدرسة ينو إرموهي توندو ببيري ekitundu ekisooka etambulira ku fatwa z'abamanyi naddala Sheikh Ibn Baz, fatwa z'abamanyi n'ebyokuyiga okuba mu fatwa ezo, ekitundu ekisooka mu ddarasa eno. Ekitundu ekyokubiri, ddarasa eno etambulira ku zimu ku ahadith za Nabi sallallahu alayhi wasallama zetulaba nga abantu balina obwetaavu ery'okuzimanya n'okuzitegeera. Mu wiiki eno mubaddemu amawano ga mirundi ebiri. Amawano agasooka ge mawano mwenna ge muzze muwulira agakwatagana ne fatwa omukulu omu gye yawadde egamba nti abasiraamu bakkirizibwa okuwasa abakristaayo, era nti omuntu bw'amuwasa akakatibwako n'okumutwala ku kyaki n'okumuyambako okuza Christmas, n'okumuyambako okuza pasta pasika bagiyita pasika ennaku zaabwe nga bezii. Eyo fatwa yabadde mu wiiki eno gabadde mawano gennyini ganda bagayita mawano gabadde ku NTV. Amawano amalala agabadde mu wiiki eno ge mawulire gajjo agabaddemu abavubuka abali awamu n'omukyala abagambibwa, era nga nabo bennyini bewaako obujulizi ku ekyo Allah yasinga okumanya, tibatta omukyala ayitibwa Suzani Magala. Mukyala oyo yagambye nga ayonoona ekifaananyi ky'obusiraamu omu ku bali ku layini eyo, nti omukyala twamuwamba mawulire ga New Vision nga tetulina bujulizi bwonna kuva mu Qur'ani mu nsonga y'okumuwamba. Naye bwe twamala okumuwamba ng'ateekeddwa okwenunula, Qur'ani yetugamba nti alina okwenunula atuwa ssente, bw'aba asala ssente nga bawambye omukyala baagala emitwalo abiri egya ddoola, abasasulako emitwalo kkumi. Ti emitwalo kkumi egyo baagaana okugituwa ne tulaba nga giteekeddwa okukola Qur'ani kyetugamba kumutta, ne bamukkakkanako omukyala ne bamutta nga omukyala agamba nti ekyo Qur'ani kyebagamba. Ekyo kiri mu mawulire ga New Vision agajjo agaafulumye. Akati nga sinaba kutunuulira mawano gali agasooka agooli eyagambye nti abasiraamu bakkirizibwa okuwasa abakristaayo, yagala tutunuulire amawano gano ag'okubiri agagamba nti omukyala baamutta nga bamutta mbutuufu, era Qur'ani bweto bwegamba. Subhanallah, songa efaanana bw'etyo abantu bwe bagiwulira babeeramu emiteeko esatu abagiwulidde. Teeka ogusooka be bantu abatumanyi bwennyini bwa busiraamu abatali basiraamu abalowooza nti obusiraamu ddiini yakutta bantu, busiraamu tebuwa misaayi gy'abantu kitiibwa. Tegereka, busiraamu bulagira okutta abantu mu nsi teyekyeyonoonera n'okutwala emmaali yaabwe. Ogwe muteeka ogusooka mu bantu, era ne bongera okubeera ewala n'obusiraamu n'okubukyawa
ugo mteko gumu neba yo mteko ogwokubiri ogwaba silamu abatamanyi busilamu atera abatafayo kubuuza abamanyi busilamu yaba fo silamu bugamba butya ku kino abatandika okubuusa buusa mu ddiini yaabwe babe ddiini yaffe Qur'ani yegambye nti bakkirizibwa okuwamba omuntu mumpamba efaanana bwetyo namala ne bamutta sende ne bazuwa abakulembeze b'obusiraamu ng'omukazi bwe yayogedde nasalullah salamat walaafi onagwo ne gubeera muteeko ne gunafuwa toli fena omuteeko ogwokusatu be bantu abamanyi obusiraamu abakimanyi nti ekyo tekiriyo mu busiraamu kubanga mu busiraamu ebwe tubeera tugenza mu ntalo za ddiini tetukkirizibwa kutta bakazi mu ntalo z'eddiini ez'obusiraamu wadde abaana abato tukkirizibwa kubatta tukkirizibwa kutta bakadde tugenze mu ntalo z'eddiini ez'obusiraamu nabbi ze yalwana ne basahaba abo tebakkirizibwa kuttibwa naam tetukkirizibwa kutta bali mu machaaki betuyiseeko nga tugenda mu jihaadi tetukkirizibwa kubatta so nga bali mu machaaki abatatulumbye obwe busiraamu ntegere kisa bulungi olwekyo ne njagala olwaleero tusome ku hadithi zino ze mugenda okuwulira esooka ya Naafi eri mukitabo kya Bukhari ne kya Muslim eyokubiri ya Anas bwe mba seera bideeta kwa kubeera ya Anas naam hadith ya Anas radiyallahu anhu naam eri musnad gwa Imam Ahmad era Sheikh Albani rahmatullahi alayhi akaka sobutufu bwayo esooka mugiwulirize Annafi eva ku Naafi Naafi yali muweereza wa Ibn Umar basahaba bannabi sallallahu alaihi wasallam beegabanya mu kusomesa obusiraamu Ibn Umar yasomesereza Madina era omu ku bayizi be abayitirako hadithi ze Imam Malik be yakozesa mu layini ya hadith gebayita sanad muli Naafi izwa Ibn Umar yowe Madina Ibn Mas'ud yasomesereza Iraqa Basra yali Basra oba Kufa kimu kwe bitundu ebibi era naye alina abayizi nga Ibrahimu Nakhai abamusomako mu Iraq Ibn Abbas yasomesereza Makka mukitundu kya Taif era gye yaziikibwa entaana ye gyeri Abdullah Ibn Abbas naye alina abayizi abamusomako ekitundu kye Makka nga Mujahidu Ikrima Ata abo nabayizi wa Ibn Abbas ntegereka kati hadithi baku Naafi nga Naafi muyizi wani wa Ibn Abbas era yatambulira ku hadithi ze mu kitabo kya Muwatta ekya Imam Malik rahmatullahi alayhi agamba nti anna Abdullah bun Umara Abdullah bun Umar radiyallahu anhuma akhbarahu agamba nti yambuulira anna muraatan tuwaliwo omukyala wujidat fi baadi magazi nabiyi sallallahu alaihi wasallam wujidat fi baadi magazi nabiyi sallallahu alaihi wasallam yasinganibwa muzimu ku ntalo za nabbi ze yalwana maqtulatan ngattiddwa fa ankara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatla nisa nabbina wakanya natamwa okutta abakyala mu ntalo z'eddiini ze yalwananga wasibyani n'abaana abato rawahu Albukhari wa Muslim
nabbi yatamwa